kati muno tugenda tekako omuchere gwe. Kagira omuchere gwe fetu agambe nago gwa China. So kati notaddemo oyster sauce. Mchele kwa demo yiru, tu batu ino gute. Extend here. Extend. Ano teka mo mchele yiru. Size ye no wina kubanga chi nga size yo nange ekola chi nge kwatagana neri obutungulu wa fe tubuleta ne tukola chi ne tubuteeka wano tugiteeka kuno kati mbele ya fe nga bogira be no ide ya kulia ne bitsi bila ya fe etawe nondi sa eri rede ya eh tosa bora jiri yango eh eja kwote ne nga bwetu bwe ino kujja maso gonga katoma wa fo mulundi aha ogoli wa dembo jire kane wola muko ne nga fe tuba tu ino juku wange eri bwetu ge makulu gavu ah eh bwoti bwoti bwoji kwata Netufuna n'omuchere gwaffe nago netuguteeka ku ssowaani. Ng'ogenze China. Kati we batyo we babirya. Nga kiwedde ng'ennibi y'essizira yaffe. Tugenda bakolerayo dessert nga nti wano oba olya mmere nga we tukola ne ku dessert naye tuba tumuweereza mu budde obutali bwa wala. Wow! Thank you! Eno ye sizzla. Eno dessert waffe toza fruits zaffe ze tugenda okusala. Tugenda sala fruits zaffe. No. Tudda ku nanansi yaffe. Mu kabbawero kaffe kano mwe tugenda okukola ki? Okuteeka fruits zaffe ze tusaze.
Ano yetuba tuzitekamu, tuza arranging bulungi, sobole okuleeta color balancing. Atano, no apple. Anaza bikeri yabadde ya green, kati eno ya red. Anaebe tuyamba okutegeka obulungi kala zaffe nezikola ki nezibalansinga bulungi nezibanga zisobola okuvaayo. Awo tuba tukaganishinga ne tukateeka wano wakati. Then akalala ne tukakamulira wano ku bbali kubanga ki nga katuyambako okuganishinga ne tuleeta ne kala ennungi. Tot shaganishinga kubena nansi yaffe muno tumanyi nga buyonjo twabwozezza. Nawo ne tubuleeta ne tubuteeka muno kutuyamba ku presenting obulungi presentation yaffe neebanga ekola ki ng'esobola okuvaayo obulungi. Kuno kwe kubadde okufumba kw'olwaleero. Tufumbye beef sizzler ne Chinese rice. Nga tusavingiddeko ka fruit salad. Nga bw'okalabye bwe nsuubira bw'ogenda obifumba. Kati gwe ataseleeti kwasubiddwa. Naye tujja sisinkana Saturday ejja. Kituna tufumbye. Oba gwe kasita ogenda musimiyo niwe wandikira obubaka wandika okufumba lekawo akabanga. Owereza ku 9338 nja kujja nfumba ekyo. Oba owo omulala gobeera obubeezi. Mbaagaliza weekend ennungi, weekend nungi. Mukuma obulamu bwammwe. Weekend si yeyingidde abakyakaze kawunye mujyane ku kkubo. Tusinkane Saturday jja saawa musanvu. Sigadde biganje ttaano. Bukedde TV 1. Bye bye. Thank you.